nkakasizaako mwebale nnyo okubanga mutugoberera nsuubira muli bulungi amanya mbeera waso Emmanuel ku Uganda ne Lifestyle okutuusaako buli kimu mwebale kutugoberera mutuwagira omwaka omulamba mbaagaliza omwaka omupya mikono gyaffe mwenna gye musinzira buli omu amanyi nti oli mukwano gwa Emma nkwagaliza omwaka omupya Dr. Senjobe Richard Dr. Biva nkwagaliza omwaka omupya mwebale nnyo okujjanjaba abantu awo ku Access Building nkwagaliza omwaka omupya Blood wange kakati omukyala Winnie Nwagi yalumbiddwa bubi nnyo abawagizi n'abatamanya ngamba ku social media abamutabukidde olw'okuba yakutte muwala we Melanie gwe yazala mu Rasta n'amuteeka ku social media ng'amwambaza obupati ayagala okumuyingiza modeling industry bano baatabukidde omukyala bamugamba lwaki oyingiza omwana mu mizeje emikyafukyafu gy'olimu jjukira omukyala Winnie Nwagi ayina obuzibu ne bafaani ndiyo maha guno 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 abadenga posting efani ya vidi ya bit newt, 7 newt nga avuma gana na hava ntu ainenda wana hava wakizi omuni okuwa avuma gana nga na avu directi okupeda nga atiro kwa ambalo wichi mafu milida katibaga mawa atanso okuwa no mwana ayaka no mwana mtu amwenge show busy kati haba mbaga mambiyandi badamu teleka nasoka na amulinda lindako na amulinda nga akuze kuze mwa vumbi vumbi emu okusingu okumeta nga mtu kumia kejo kumufu ula mwodo nyuni nwa jinga omanyi wata silika ya kute comment pa comment nagena nga avume vinyo buli gomanyi ku social media yamukute na amulobola bubi nnyo buli kisi ya comment zo bubi ku page ye yamukute na amulabula nwaki ye nkola ye wakasoma muyingira asoma comment ku comment na kuvuma no mutegera lutalo liwo bwombuza nganze Emma nwaji kuchokuteka omwana yo ku social media I don't think it has a problem ekitwe mesa Africa okula akula no genda maso kulinda abantu kukula omuntu anabera omusambi w'omupiira mutandike nga muto omuteeka mu kisaawe naye wano waffe baatu ono onamba omuntu asooka kusoma kati omuntu amala okusoma senior 6 university anayingira ate ebintu bya modeling omuntu agenda okubeera mu modola ayinda okutandika ku myaka emito n'amodoligira ku level ye eyabato banne n'agenda nga apugulediinga kyovala tusobola okuperformira ku international level olw'ensonga ova eno nga tokola nkola ku modeling ne bakulonda ku myaka 25 bwogenda tukiikirira mu nsi yonna niko genda kubikana n'abaana abatandika okumodolinga nga bamyaka emeka mu bazungu for example nabadde enda byekyebikonde ebya kickboxing ebyabadde kiro ku tv ya byabadde lugogo Camacho mvuka muyita Camacho myaka 17 yabadde alwana n'omusajja omukulu omuna Uganda tugume emyaka 3 mechi kani imagine nenga akavuka kamusinga technique fine yakakubye n'akawangula yakawanguza myaka kubanga mvuka emyaka 17 emyaka je tajiko pia lingana maguma makuru ago mtu miaka 35 tugume taita so amaje morova obochitegera na esikiro mwana ze yaloseza ku miaka je 17 nga wakwata ku mwana wa 17 ezo kumu kubana mutamu omuntu imagine mwana omuzungu umeli koyo Camacho yabadalwana no musajja wa miaka 35 ali so experienced oyo Camacho abale mu academy wa America bamulizi kubaga kati Camacho wana ingire miaka 3 waje kwati wali mnaibuga na munya mungu kuchindala byeko bulabi at 17 yabadde akubagana nani ne n'omusajja myaka 3 mweta babazungu bakole bintu byabwe kati mumuleka omukyala Nwagi ya manyi ono mwana we bayagala mufule modola ya manyi byamwagaza nze bwasoma Manuel.